Ogeranga to Genda Kogeram the Doctor Sabrina Kitaka. Wajyo chitegede the continual hug e yongeza immunity mu mubiri. Just okwata omwana n'omuwa hug n'amanya nti mama amwagala. Oba nti tata amwagala. Kibustinga immunity. Ate jukira omwana omuwere oba omwana omuto amaanyi ge agalwanyise obulwadde matono. So ayinza okutandika ne senyiga ono gwe tuyita senyiga owa bulijjo. Ngalwadde para influenza oba influenza. Yeah, senyiga ayimwebika. Kokusaki bi sisobola bikumalirayo. Naye omwana bw'alwala virus infection. Nebu bacteria obuba bwejiriisa mu mubiri gwe nabwo busituka. Omusawo kyava agamba nti yadde muwadde paracetamol, muwereddeko eddagala erijjanjaba virus, kamwongerezeeko n'eddagala erijjanjaba bacterial infection. Kubanga omubiri gw'oyo omwana guba gukoze ki? Gunafuye. Ekizibu ekyakye tulina ekibuuzo ekirala kya nywantu oba zi bottles zetukozesa mu baana. Omuntu akozesa bottle y'omwana erina kuba ya kikaaki oba bottle erina gy'obusobodde okula? Ndozo olaba bwe nkutunuulidde. Bottles ffe ng'abasawo b'abaana tetwagala nnyo ku encouraging abaana kunywera ku bottle. Tufuba nnyo okulaba nti buli muzadde oluzaala bw'otyo omwana wo muteeke ku ki? Kunywanto kubeere ayonke. Otuto otwo twe tuyita colostrum otusookera ddala it's an immune booster. Ne weliba ttondo limu bwe liti naliyonka. Otuto otusooka era kye tuva tugamba nti maama oluzaala bw'otyo omwana wo wepa Nteke kubeere. Olwo olutata tolusookera ddala lulungi luyamba omwana. Ekirala twagala nnyo bamaama bayonse nga bayonsa buyonsa okumala emyezi mukaaga. Tetwagala kutabulamu jinja, mwenge, mubisi, byonna byonna beere lyokka. Ne bambi waliwo ekiseera nga kituuse nga osanga maama yafa. Ate bambi bangi bafudde nga bazaala. So awo tukkiriza omwana n'akola ki? N'anywera ku ccupa. N'eccupa eyo erina kuba ng'efaanana ki? Ennywanto erina okuba ng'efaanana ennywanto ya maama. Waliwo ennywanto saagala kwogera linnya kubanga buli omu ajja kudduka agula ennywanto eyo bw'etyo ate tebansasulidde kalango. So mulina okufuba okulaba nga mufuna ennywanto efaanana ng'ebbeere ng'erina omumwa omusongo omunene naye nga mugazi ng'ebbeere bw'oliraba. So that omwana aleme kulowooza nti alina ekirala kyayonka. Nti ayonka ki? Ali ku bbeere. Naye n'ekirala bamaama abalina omuze ogw'okutabika kati amwadde bbeere kati amwadde nywanto kati amwadde bbeere abaana bafuna kye tuyita nipple confusion. Jukira amata ge muteeka mu ccupa gawooma okusinga aga maama. Kati omwana naye alina amagezi w'omuwa nnyo ennywanto nga mulimu amata agawoomerera. Bw'anaatuuka ku bbeere ng'agamba ate n'ekirala ag'eccupa ganguwa gaba mangi omulimu omutono nnyo. So omwana abeerawo ng'agamba lwaki nneemenya mpa kiri ekikola ki ekyanguwa. So that is nipple confusion. Waliwo oluusi ku makya bwe bityo ng'ate maama ayinza okukamula amabeere n'agateeka mu fridge abaziina ne galwamu n'omwezi gumu n'ekitundu ng'omuntu ali awaka asobola okugyayo maama ge yakamudde n'agabugumyamu katono n'agateeka mu ccupa eyo yennyini gaba tegafunye buzibu bwonna. Jukira agakamula n'agateeka mu
packets ezitukula naga loading mu fridge. Nze nkimanyi nti bamaama abali serious abasobola okukamula amabeere bakamulira ddala bulungi. Ne bayonsa abaana baabwe kumala kumpi myaka ebiri n'ekitundu. Akamula makamule bw'akomawo n'amuteeka ku ki? Ku bbeere. Amacupa abamu bettanidde nnyo amacupa nga bagamba oh, ebbeere lyange lijja kugwa, ebbeere lyange obisha omwami tajja kukola ki? Naye njagala obakakasa nti ne bw'oyonsa n'omala emyaka ebiri n'ekitundu. Bw'oba ng'okola dduyiro, ebbeere eryo lijja kukomawo libeere ettutu. Likomawo bulungi nnyo. Kakati twagala okukubiriza bamaama baleme kugwamu maanyi. Muyonse. Waliwo abayonsa nga tebalina na busobozi bufumba mazzi. N'agajja ku tap nawo omwana biki, omwana n'afuna ki? Infection. Oba n'eccupa n'atajoza bulungi, ekivaamu ng'obuwuka busigalamu ng'omwana akola ki? Afuna infection. Abasalawo okugabirira abaana ku ccupa, nkakasa nti balina obusobozi obwo, nti balina ssente ezigula formula. Jukira formula bamuseera. Omwana ayinza okuba wali ekikebe kya formula kya 2,600 mu nnaku ezo bbiri n'akikuba wali. Bw'obeera okwo awo osala amagezi n'okozesa oba amata g'ente kubanga nago osobola okugakozesa. Nga tannaweza myezi ebiri nago gyegali naye ga buseere. Mu butuufu olina okufuba okulaba nti ofuna amatuufu n'ag'ekikebe gabagante okuggyako go gabaamu ebirungo baba bagakyusizzaamu. Dokita, ekintu ky'amazzi. Amazzi abantu abakazi banywera ddala abaana amazzi era nga balina mentali kyegamba omwana bw'omuwa amazzi nga muto ku mwezi gumu ayiga amanyi bboto y'amazzi era aganywa ne mu bukulu takutawaanya. Mukati bano abaana be tulaba batanywa amazzi baba tebabawa amazzi mboto. Nga bwe twayogedde, abaana basobola okujja buli kirungo kye beetaaga mu mabeere ga maama. Jukira amabeere ga maama gabaamu amazzi, gabaamu protein, gabaamu carbohydrate, gabaamu buli kimu kyonna omwana kye yeetaaga. Maama gye yeeyongera okunywa ye amazzi n'omwana gy'ayongera okufuna ki? Amazzi agamala mu bbeere. So n'olwekyo bamaama temupiika baana amazzi nga tebannaweza myezi 6. Bw'aba asosiza emyezi 6 awo osobola okumugabirirayo ko ku ki? Ku tuzzi. Ne gye yeeyongera waggulu osobola okusupplimentinga ki? Amazzi n'ebyokulya ebirala. Ate juice yanditandise ddi? Era ng'asosiza emyezi 6. Abaana juice. Bannanga wansi w'emyezi 6 ne bamuteera mu bottle. Nga tannaweza myezi 6. Banaye bamaama, nkyala mayanja yangambye nti mikwano gye mwe mukola ebintu ebyo naye njagala addeyo ababuulire bulungi nti wansi w'emyezi 6 tulekerawo okugabirira abaana ebintu ebirala tubawe buwiki beere. Omwana aganya okuyonka ye yandibadde ku kikumata gokka naye? Omwana aganya okuyonka tulina okunoonyereza lwaki aganya okuyonka. Si gw'omusalirawo, tulina okunoonyereza. Aganye ayinza okuba ayina allergies ku mata. Awo tuba tumukyusiza mata ki galina okukola ki? Okunywa. Ng'aganya okuyonka. Waliwo abaana abambi nga w'omuteeka ku bbeere ng'obwoka bumuluma ng'akaaba nga tasobola. Waliwo abaana b'owa ebbeere n'addukana nga tasobolera ddala ki? Birungo biri mu mata. So awo tuba tumukyusiza ne tumuwa oba amata ga soya. Naye ng'omusawo yakoze ki? Yasazeewo. Si gwe maama.
kusalawo mwana kumujja ku bere ngataika abadde akyali waliwo abalala abagane bere ngenywanto ya mama tebagisika kituyita inverted nipples nga mama bwatyo bwe bamutonda nga enywanto ye eri munda eri nga wabanga ali lubuto omusawo alina okumuyambako n'akola ki ne bagisika n'evaayo kubanga omwana ogenda okutandika okuyonka aba n'obuzibu ngagezaako okusika ebbere teririiko bonna ne bibasobera kati kitegeeza omuzadde agenda continental nature abuuzeeko ebbere lye enywanto emala obatemala n'ekirala omuzadde afunye olubuto kitegeeza nti nno talabye mwezi bw'atuuka ekiseera n'atalaba mwezi kitegeeza nti aliki ali lubuto lw'aba alina okgenda ew'omusawo batandike okumwekebejja agende mantinento antinento kati ministry ya health oba ne WHO besuubira antinento erina kuba mirundi munaana tetukyayogera ku mirundi ena mu mirundi munaana egyo ebintu bingi nnyo bisobola okukolebwa ne bakunyonyola ky'olina okukola ne bakukebera omwana atudde atya agalamidde atya mu lubuto bingi naye kasita onojja nga antinento yo lwe lunaku lw'ogenda okuzaala tujja kufuna obuzibu kakati tweyanzanye tweyanze bottles tuzitegedde tutegedde bye tulina okukola bye tutalina kukola ku mwana atannaweza myezi mukaaga kakati dokita nina mukwano gwange yasabye mubuulize ebinnyo mu baana biva ku ki era omwana eyakazaalibwa lwaki aba abifuna simanyi mwe mu luzungu mubiyita mutya abasawo mubimanyi nti gyebiri oba eno mu loko ffe tukimanyi nti gyebiri kakati omusawo w'amannyo yeyandibadde omutuufu okunnyonnyola ebinnyo kye ki naye naffe ng'abasawo b'abaana tubimanyi olw'okuba tutera okufuna ebizibu ng'abantu babajjemu ebinnyo tewali binnyo kyenjagala okusooka okukakasa tewali ki tewali binnyo tebiriiyo ezo confabulations z'abantu abaagala okukola ssente ku bamaama omwana azaalibwa ng'ayina awandibadde watuula amannyo era oluusi abamu olaba nga balina kye tuyita bupals bubanga buno bupals bwe twambala ku matu naye nga si mannyo gajja kujja mu bujja mu kiseera kyago naye nga si binnyo abantu abamu bakwata ka bicycle spook oba mu Luganda bakayita batya kaba ku lupanka lw'eggaali naye ako akawanvu bakayita bati si kajegere si akawanvu omanye eggaali ebaako akapiira bwe kati kati buno obuwanvu bwe buti kati oli akwata ako ka bicycle spook n'akateeka mu muliro n'afumita mu kibuno ky'omwana nze eryo ettemu sirirabangako aba abikuuta kakazi katu oba kasajja katu ne kavaayo ng'omusaayi gutonnya jjukira essigiri gy'akataddemu emikono gy'akutteko tayambadde gloves atadde mu kibuno ky'omwana ateeka wakati mu musuwa gw'omwana ekivaamu abaana abo bajja ebiseera ebisinga nga baweddemu omusaayi babumbujja omuliro bookya balwadde infection gy'otalabangako era bwe bajja ekisooka ne tubakebera mu kamwa ne tulaba nga ekibuno kivunze kyeraliikiriza nnyo nti abantu abamu n'abaasomera ddala nti asobola okusitula omwana we gwe yeezaalidde n'amutwala ne bakuuta ebinnyo ebitaliiyo so tukivumirira nnyo ddala kubanga abaana abo be basiseemu ebinnyo taddamu kumera linnyo bwe baali kuutakuuta era ndowooza oluusi obalaba nga asimayiringa bw'ati naye ng'amannyo tegaliiwo nga baagakuuta ne bagajjawo ne batta roots erinnyo we lyandibadde liva
kuba kati abazadde kati ono babadde yazadde omwana wa ngaba yakamuzala leero enkeera ne babiraba ng'ebibuno biri bya white ne bamugamba omwana akoze ki omwana bwatyo baba bamutwala w'omusawo ajjanjaba amannyo be tuyita ba oral pharyngeal surgeons aba akebera mu kamwana akakasa kino kyakujjayo oba tukireke bulesi oba newe bamutwale w'omusawo w'abaana n'atunula mu kamwa n'agamba kino kireke waliwo ebintu abazadde be batuleetera oba ng'olususu lulina skin rash oba ayina pals mu kamwa n'okakkanya maama n'omugamba maama beera mugumu kino kijja kkola ki kijja kugenda abaana abamu we baba bakula myezi ena etaano bakwata nnyo ebintu bye balonze ku ttaka ne bakuuta ki mu kamwa ng'amannyo gajja gaba gabasiiwa ekivaamu jjukira akijje ku ttaka akuse mu kamwa omwana addukanye abantu abamu kye baba bagamba mbu ebyo binnyo omwana addukana olw'okuba yalidde ebikyafu ate bamukutte bamutadde ebintu mu kamwa ekivaamu omwana oyo abeera ki alwalira ddala kati omuntu gwe bagambye nti omwana ayina ebinnya agende wa dokita w'abaana oba dokita w'amannyo dokita w'abannyo w'abagamba nti binnyo awo mbivaako naye nze nga dokita w'abaana nkimanyi tewali binnyo era maama ali eyo buli lwe bakugambako nti n'omwana w'ayina ebinnyo dduka misinde oyo omuntu aba ayagala kkuttira mwana wo kitegeeza nebyo bikuuta tebiriiyo era ddala tebiriiyo kubanga webabikuuta nti ate bakuwa conditions webabikuuta bisobola obutwa okuyiika mu mwana n'afa bwanti bibeera bya butwa amazzi gali ge babinyigamu kwegamba bongerezaako kacucu yenna osobole okutya nze nkimanyi nti waliyo n'abantu abasalayo akanyama k'omwana ke bayita uvula omuntu bwa sikanyata omuntu bw'ayasama bw'ati akamira akato waliwo akanyama akavaayo bwe kati nako bamanyi okukaloba bwe bati ne bakasala bubajjanjaba abamu bamanyi n'okufumitafumita abaana mu kifuba bwuba bajjamu bulo omwana n'ajja nga mulwadde ddala nga babalimba bulimbi nabo bayiiya ssente kati n'olw'ensonga ebannanga abantu abayina abaana nga bayina embeera bw'etyo ey'ebinnyo bakugamba omwana alina ebinnyo genda olabe dokita w'abaana oba olabe dokita ow'amannyo oleme kutwala mwana we mumuteeka mu lupanka abasawo ab'ekinnansi bamulerwa era bagamba abakazi abakulu be bakuuta ebinnyo abamu tebaba na bakazi abamu baba basajja nga bamaanyi ne bafumitafumita abaana kaakati omwana omuto atannaweza myaka 18 ava ku ky'okuwunya akamwa mu luzungu tukiyita halitosis omuntu ayogera naawe ng'awunya akamwa okuwunya akamwa si kya bulijjo era omuntu awunya akamwa yeetaaga okgenda alabe omusawo w'amannyo oba omusawo ajjanjaba bakiyita batya ear nose and throat surgeon yes kubanga ebintu bingi nnyo bisobola okubeera mu nnyindo ne biwunyisa akamwa nga yalwala katugambe a fungal infection kyetuyita ekitiko n'akirwala mu ki mu nnyindo ayinza okuba ng'erinnyo lyalwala n'awunya akamwa obanga tasenya bulungi mannyo bwe tusenya amannyo kirungi nnyo ne tusenya bulungi mu circular motion oba sinakindi ne tukwata akawuzi ke tuyita dental floss ne tukliininga mu mannyo okugyamu emmere eyo ekoze ki era alidde bw'otagijjaayo esobola okuleeta omuntu okuwunya akamwa kati omwana omutata emyaka 5 awo bw'aba awunya akamwa ayina okuyiga okusenya balina muyigiriza kusenya yes era okusenya kutandika ng'erinnyo erisoose lizza erinnyo erisoose abaana abamu bagafuna ku myezi ena
wofuna ka toothbrush ka katini notandika okola ki okusenya erinnyo eryo kitegeeza bw'alemerako nga wunya kamandina mutwala wa doctor nakebera eri wansi mu mwimiro oba natunula munda mu nnyindo nebalaba kiki ekigenda mu maaso kati ekizibuzo kyaffe ekisembayo doctor nga tumaliriza omwana omutafuluuta omuzadde amukola atya omwana okufuluuta kwa bika bibiri waliwo afuluuta all the time nga aina kye tuyita strider nga afuluuta bw'aba asika omukka oba nga afuluuta nga agufulumya nga aina eddoboozi eri erikola ki erikolokoota oba nkiyise bulungi naye ng'okussa kwe kuliko obuzibu waliwo omwana gwogalamiza wansi n'afuluuta nga yeebase ekizibu kijja ng'omwana oyo alina obstruction oba okunarowinga oba okulemererwa okuyingiza empewo mu nnyindo oba okugifulumya kitegeeza taba musezi nedda taba musezi aba n'obuzibu omwana ayinza okuba n'ensondo kye tuyita tabinets munda mu nnyindo nga zeetaaga kusalibwa oba ayinza okuba ne tonsils eziri enlarged eri mu kamiro akatono nga yeetaaga kukola ki kumulongoosa bulongoosa bazijemu omwana omu ayinza okujja nga yazaalibwa ng'akamiro akatono ako kakyetaaga okukula era abazadde abasinga bajja nga bagamba omwana wange yamira omwana wange ali bubi omwana bamuwadde sirapu tawona n'omukakanya n'omugamba bwatyo bwe yakola ki bwe yatondebwa ajja kuweza emyaka ebiri akamira ako akatono kakole ki kakule atereere era ddala abasinga tebakoma nawo abalina empisa bakomawo ne bagamba musawo kye wangamba kituufu abasinga tebakomawo badduka buddusi kyokka ng'ate babadde batambula mu buli kalwaliro k'omanya awali omusawo w'abaana ne kasita akitegeera n'omugamba maama beera mukakkamu kuza omwana wo ajja kuba bulungi mbakakkana ng'alabye dde musawo amugambye ekisembayooko omwana amekita amanya abamusezi baba bulwadde ye ngaoyagala nnyo abasezi anti twakimanyibatugamba bwogamba oba nokuba nogabanaye omwana wa gundi bagambye amekita manya tonnako mukika kyabanange lwaki batiisa abantu abasezi babanoonyeza eddagala egganda ne babakola batya bamunoonyeza eddagala basooka nbanoonya mukika waliyooko kumusezi waba yali nga baga omwana nno yandiba musezi kakati abaana abameketa amannyo ekiro either aba yeesika oba nga ayina stress oba tension ku mutwe nga waba yeebase agezaako okukola ki okurestrictinga oba obusungu so tulina okwegendereza tumanye mwana wa kika kyameketa amannyo oluusi baba bamunyiziza emisana ekiro ng'agezaako okukakkanya obusungu n'ameketa amannyo oba n'ekirala kiba kika kyaki kyakwesika omwana ameketa amannyo kyandibadde kirungi ne bamutwalira omusawo ajjanjaba abaana n'amwekebejja n'akakasa nti no talina bulwadde bulala oba condition gye tuyita autism. Autism kiba kika kya muntu nga ye addiriŋŋanya ebintu by'akola oba omwana bw'akwata akatooyi n'akakubaakuba wansi bw'ati nga takoma aba tali socially incompetent nga tajja kubuuza akuyitako obuyisi abaana bwe batyo tubalaba so omwanawo tomuteekayo mubasezi tomuteekayo bambi tonoonya ddagala gganda kuba ssentezo zabwereere batubuulidde lwaki ensonga weeziri lwaki aba yamekesa amannyo kati olina omwetegereza muyinza okuba emisana mwamunyiziza oba ng'alina ekizibu dokita kyagambye nanage tweyanze gaba alina ebibuuzo ebirala eri dokita Sabrina
Most of the bit of come comments, it's a jack what you've done, the two young and two young nagged doctor. Everybody was a little way with the inchy. I call a mulago your car. Jack could have a night. Ah, the one wanted to do a new one over sooner time, you can ask silly. Such as they get was subscribing, liking, sharing, at a mobile in your twag and a doctor again across Sibulaco, Fitubati. Doctor was civil current. Neanzi zanyo, Shamim, ne Yusuf, ali ku kamera, aba kamera titela bevaza. Ne tweanzi zanyo. Naba tulabye, naba weleze bibuzo, mwebali nyo, mwebali dedala. Bulire tuzala abana bafe, twagala bakule. Twagala bakule bafuka abantu abe tutumu munsi. Nga gwe, ne Yusuf, obanga nangi. Nolwecho abana tubalabirire bulungi. Naye nga tubateekamu ekitiibwa n'okubaagala. Bannaye abazadde mu abaana bammwe haaga. Tweyanziza tweyanzize. Tubasibudde mu subscribing ate mu liking. Ayina ekibuuzo nkiddamu kiteeke wansi mu comments kyonna kyoyagala tubuuze dokita tujja kuba tukomawo tumukubuulize ekibuuzo kyo. Mukama abatukuumire.